Mkwano, tubade tuogela ku relationship sibuli jo. Njagala kudamu kujukiza bujukiza. Onanyweze mikwano, bobanga wakasisinka n'omuntu, tomusabiriza. Abantu bangi, abeda yakasisinka n'omuntu, afunye omukwano mulungi. Olw'okubala byalina sente, olw'okubala byalina emmotoka, olw'okubala byalina kino ne kiri, n'atandika omusabiriza. Ogenda kufiirwa emikwano. Bobona anyweze mikwano, sooka okwatagane naye mufuuka ab'omukwano, oluvannyuma eky'okusaba kijja kujja nakyo katojja na kusaba ajja kuwa buwi. Tosookanga kusabiriza muntu nga wakamusisinkana.